bwetwogerako mutugamba oboluse omugejjo oba mutokera ku macha naberanga katugambe sigenda kugera kuno obulwadde bwa nalubiri namuno omuntu nga mutono nnyo ngabagamba oyo gundi nalubiri bwacho omubiri gwe gwagana okuvaayo abantu bano balina engeri bayambibwamu kakati fe tumanyi nti product yenu Lifeline the same product waliwo abantu nga munene hano wabawo omuntu omulala nga mutono naye nga amazibu amatuufu nti kati fe waffe wano mu Africa fe kyangu nnyo kubanga omubiri gwaffe mwangu nnyo homoni zaffe nyangu nnyo okugejja naye waliwo omuntu omutono nga amazima gennyini obutono bwe buva olw'okuba nti waliwo kyabula mu mubiri gwe mulimu abantu nga alina kyabula mu mubiri naye nga takikkiriza naye nga yatutte n'atandika okunywa just ejjiko emu n'ekitundu olunaku okumala ennaku 30 kubanga guno omukebe okunywera ennaku 30 omuntu oyo ogenda okulaba nga omubiri gwe gusumulukuse obutwa bwonna obumuli mu mubiri buvaamu ebibadde bimusibye mu mubiri gwe bivaamu omutima gutandika okukuba bulungi okussa kwe kutereera abantu bangi tebakyebaka eddagala liri wano era lyangu nnyo era kintu mmere nnungi nnyo gy'osobola okukozesa mu bulamu ne bw'obanga otambula engendo kyangu nnyo ddala oyina akantu kondaze nga tuli wali eri nga tulina okutandika program netugamba nti abantu abasinga mugenda ne babeera n'emmotoka nagala nagikola service nabeera ne pikipiki ye nagala nagikola service naye ate abantu mwenga mmwe temwekolako service mazima ogaza nondaga empeke ng'omuntu amira empeke emu negenda nemulongoosa nekola service omubiri gwe gwonna lwaki abantu tetwefaako era kyekimu ku bizibu bye tulina mu Africa okusinga ennyo kanjogere ku ffe bannayuganda kubanga saagala kwogerera gwanga ddala tubeera n'emmotoka ne tusobola okuzitwala ku service era emmotoka bwetogikola service engine ekuba tubeera ne kompyuta n'ogikola update kubanga kompyuta n'essimu abantu babeera n'essimu singa to update nga WhatsApp omwezi gumu ng'ejaminga essimu yonna toddamu kubeera ku WhatsApp naye ate ffe abannannyini simu agikwata tasobola kukola update ku mubiri gwe update yeki longoosa omusaayi gwo janjaba buli ekigenda ekitateredde mu mulamu gwo bw'obeera n'omukebe guno omubiri gwo oba ogukoze update olunaku olwo omwezi ogwo nsobola okugamba nti abantu bangi nnyo osanga omuntu ng'akutuse n'afa ng'abadde atambula n'olwokuba abadde takola update ku mubiri gwe naye olukimanya n'atandikako bw'ati omuntu abadde alina okufa ku juzi saagala kwogerako naye waliwo omuntu omukulu mu ggwanga muno eyafa naye amazima genyi teyandifudde kubanga tulina product esobola okukuuma omuntu ng'ali mu myaka gye abantu twandifidde ku myaka 80 abantu bagamba abadde akuze egyo emyaka 80 oba tonnaba tulina abantu betukola nabo nga balina emyaka 80 naye bw'oba omutunuulira asitula akasawo ka seminti alinga asitula crate ya soda so tulina products esobola okukuuma obulungi nga toweetaaga kumira ddagala ddala bw'oba olina pressure kale katugeze nti olina sukaali kyetukugamba nti ove ku ddagala lya sukaali era ffe kyetukugamba sigala ku ddagala lya sukaali tukubula eki kyolina okukozesa tukuwa product ennungi esobola okukulongoosa omubiri gwo nyina abakyala abemmanya abali eruweeru wano e Kampala wano abakozesa product eno Lifeline si yokka nyinako n'ebirala bingi nnyo naye njagadde okwogerako olw'obudde bwe tulina era omuntu waba ayagala kumanya osobola okujja ku new image wano ku Boulevard kizimbe tuli ku first floor room na F22 osobola okujja n'osobola okwebuuza n'ogamba maama wange tulina omusajja yasanyalala asanyaladde okumala emyaka 3 tatambula netumugamba kiki nti ati simanyi nalwala sukaali ate nemubeeramu ne pressure tugamba tetukugaana kutwala ddagala lyo naye tukusaba twala omukebe guno twamuwa Lifeline netumwa ne colostem waliwo gye bayita colostem badokita abakyasinze gye banona wano e Uganda colostem badoctors abasinga banona colostem ne bobanga oba bakugamba kyekikulu omusajja olwatwala eddagala lye olwatwala emmere eno tugiyitanga mmere because it's a food supplement omusajja mu nnaku 3 yali atandise okuwulira kugulu kwe n'omukono
ng'ateekinga atanywa mulundi gumu mu wiiki emu ey'okubiri omusajja ali atambula. Bino ebintu mu ebiri naye lwakuba nti abantu bannayuganda nti tetwagala kugeza kati nogamba nti ate ebbeeyi nti ate kiki naye amazima amatuufu ate n'ekizibu ekiriwo tufunyemu abantu bangi nnyo balina ebintu bino bwe biti mu kibuga muno kati ate byonoonya akatale ne batamanya nti wali ate ebintu ebituufu naye bwobanga osobola jangu ogezeeko olabe tulina ekintu ekituufu ekisobola okukyusa obulamu bwo n'obeera ng'obulamu bwo bwongeddeku n'olabirira n'abaana bo n'abazzukulu n'obatuukako. Mr. Geoffrey Kugonza mbadde nsaba omenyeremuko ku products zino eno haba machi mbu tulina obudde butono naye tetwagala ate butukose omuntu aleke kumanya kuba kati tuyinza okwogera ku lifeline yokka ate ne tugireka mbadde nsaba tusooke tumenyemenyeko at least omulundi omulala oba oliawo tujja kujja n'emu tugambe nti leero katwogere ku gundi. Kakati nsobola okubulirako mu bufunze tulina products ezisobola okuyamba okusala weight bw'obanga oyagala kusala weight nga twetaaga kuddamu kulya mmere kubanga emmere gye tusinga okubeera emmere etuli okumpi omanyi bwe tuba tukola tulina ebintu bingi nnyo ebituleetera stress. Abantu abamu bafuna weight because of stress. Abantu abamu bafuna weight ba boyfriends be tulina batuleetera stress, ba girlfriends stress, bakama baffe stress, stress. Kwegamba buli kimu kyonna ekituleetera stress ne tusanga nga stress yetuleetedde. Oluusi abakyala bafuna nnyo bagaininga olwa family planning. Naye kye tukugamba singa otwala omukebe guno bagiyita shape up giri bbiri tulina ogumu gwa chocolate flavor ne tubeerako n'omulala gwa berries okwata n'oteeka mu mazzi ag'okunywa n'otabula. Nze olwaleero nze mbadde nyina kilo 10 naye mu myezi ebiri ndi kati mu kilo 96. Siyina budde bukola exercise bannange zaatama siyina budde bukola exercise ogenda ozivaamu nga nakanyama akutta buli wamu wakutta buli wamu ne wakutta bannanga ate enkeera nyina okukola kiri kyekugambye nti gavumenti exercise tekifuula kyakuwaze mujja tulaba emigga egijja kulwala kati bw'obanga oyagala kusala weight oba stress ekumazeko oba tolina budde bulya mmere oba okooyo okulya emmere yemu buli lunaku kawunga matooke muwogo kyusaamu tukuwa zino okwata bukwase ejjiiko 2 oziteeka mu mazzi ag'okunywa n'otabula bulungi nnyo tulina shaker noshakinga n'onywa. It's enough for lunch. Nze olwaleero lunch yange natutte just ejjiiko 2 ezabadde wano ate bw'ozinywa omubiri gwo gufuna ebintu bingi nnyo biri bye twali tugamba manya pressure manya omugongo manya amagulu manya biki. Kati ezo products bibiri zezimu naye nga zikyusa flavor ng'omuntu ayagala ice cream naganjagala ice cream vanilla naganjaga strawberry. So tulina zino naye buli kye tukuwa twetaaga otwalireko kituyita lifeline kubanga lifeline yeesooka kusumulula buli kyemu. Bantu bangi nnyo tulina endwadde nyingi zetutamanyi so kati eno kyekisumuluzo gye bayita lifeline. Buli omu bw'oba omanyi nti owezeza emyaka 30 olususu lwaganda okutereera amaka gaganja okutereera manya obwongo omwana buganya kisumuluzo oyagala kusala weight oyagala gaininga. Mulimu abantu abamu nga omulaba ali myaka 3 gyokka naye nga ne bwomukuba makeup aganda okunywera ku skin ono storage yabaki kwegamba ne mukulusanya bana bakubaze makeup ne baganda bakupepeta naye nga skin yagana. Yes tulina ate kati products bweyogera ku skin era nsaba nti program eddako njaga kwogera ku skin zino products zolaba nja kubazanyira aka video kajja kujja mu maaso eyo ndoza wiiki ejja. Ba celebrities mu nsi yonna abasinga the family of the Duchess bwogenda mu UK bakozesa eno gye bayita biveno eno tulina bw'okwata n'okozesa akantu ako kasika olususu enkanyanya omukazi nkugambye okosa olunaku lumu naye osobola okusigala ng'onyirira okumala weeks 2 ate nga kakola kumala emyezi 6
nengera nentunulira abantu nga babatunze ebizigo babiranga wano ku TV mbalaba naye amazima gennyini tekuliko research tekuliko kyo omuntu ogenda okulaba ng'eno muddugavu eno mweru noga mukyalo neyandisigadde nga ali black ne bagamba gavumenti etufuzigatandiko ga gavumenti mbumwe mu mazima gennyini tulina ekintu tulina gye bayita anti-aging. Nze njagala omuntu aveeyo awakane ajje tumukoleko gye bayita tukole gye bayita product ento gikuteekemu wakana tukukoleko ojja kulaba omuntu oyo wadde olina emyaka 7 wadde olina tutunda premium bino tebisaagala kwogerako ku mawanga gemumanya agatera okuleeta ebicupuli agatera okumunguluzaamu temuliimu kintu kyebagamba nti nno kino kitabule. Njagala kuwa test jangu ogezezeeko product yaffe omuntu embalabe zakulemerako omuntu skin binamakula bikuwokyeza buli lwokosako omubiri product omubiri guleeta eczema ofuna reactions omubiri gwonna waliwo abantu abalina gye bayita omuntu nakaddiwa face ye yonna nekaddiwa mangu tulina product. In fact nagambye abantu abaagala okukola business nga mwagala kukola ku bagole omukyala atuuka atya ku mpaga sikini yeganya okutiriira olaba otya omuwala w'emyaka 30 nga sikini yeganya okutiriira. Tulina product okay mukusooka wano oyinza okiranga kiri expensive naye gambye ekintu kikola emyezi 6. Tulina anti-aging ekugiramu ddala enkanyanya zonna nekusikka wano wenna noddawo bulungi nnyo ate ebyaffe tebiriimu ddagala temuliimu chemicals netubeera negiyita facial mask yekwata bulungi nnyo kasita ogyeteekako ekiro kati yebeerako obutuli bwoteekako ku nnyindo wano noyambala no ku face omukyala giwe eddakiika za 3. tulina abakyala betubadde tutestinga bakwate tusobola balaga ku mpewo olwokuba tebatukkiriza naye bwobalabako tubadde tukola free samples okumala omwezi guno era kyakomya wiiki eno ku Lwokuna jo naye nsobola okugamba abakyala bali batandise okugula products mutandika okufuna products ezirina research esobola okukolako n'olabika obulungi abantu bane bamanya nobeera n'omwami buli lunaku nakugulira ebintu kyekimu nagwe manyi bwe kifaanana mazima ddala nga mukazi wanyirira alabika bulungi nga mutudde mbanno omukyala n'avayo nga alabika bulungi omanyi bw'ozimba n'omutuno omwana neguddamu buto ate okimanyi ekyasinza abakyala baagala nnyo okulabika obulungi naye ne bagula ebintu ebikyasinza ano nga tebabimanyiiko naye nkubuulire bw'oba oyagala okuddayo obuto tulina products esobola okukola n'oddayo obuto ate feesi yo nedda buto eyo sure deal saagala balimba kyekiri kikola. Tulina sabuuni eno si sabuuni teriimu na chemical wakati tukayita ba free soap deep purifying cleansing and beauty treatment beauty treatment tosobola kubeera ng'okosa ku price afe n'otandika okugamba mbu embalabe manya nti ebintu byansunye manya face yekoze eki you can't. So nsobola okugamba bannayuganda waliwo ekintu ekipya ekiri mu Uganda ate ebintu byetulina birina reports birina records birina buli kimu tetukugambye nti no kyokosa kibi naye twagala kukolaga nti waliwo ekintu ekirungi ekikyasinzeeyo ku ekyo kyolowooza ekiri mu Kampala ekiri mu Uganda wano ba celebrities kyebalina okutandika okukozesa. Mr. Geoffrey, madness aba mukana akade katusigazaawo akatonotono twagala ku business life eno mugitambuza mutya senga jazirwa njagala okujja ntandike nammwe new image nze gye ntandika okukola nammwe intandika ntya ye nkola ntya leeta sente ne ngamba nti kati wano monteredde wano jazirwa walina okukolera oba kakati nga bwe tukugambye nti tuli bannayuganda company bagite new image osobola okulabika obulungi ate netuddamu netukuyigiriza bw'osobola okukola sente because we all want to make money, we all have to change our lives, we have families, we have relatives, we have jobs. Bw'obanga olina omulimu gw'okola nga you cannot make 2 million shillings mu Uganda muno nga tosobola kukola $2 million jangu tukuyambe segazi omulimu ogwo
nesobola okulagira engeri gy'osobola okukola ng'osobola okusigala ng'okwata obukadde buno obubiri ate n'osigala ng'ofuna emitwalo gya 3 gy'okolera oba 4 gy'obadde okolera. We have the product. Tusobola okuyigira. There is a very good business. Abakyala bangi nnyo. By the way, ladies, if you are aware, this is a very good business for you. Baana bangi bavudde Makerere bavudde okusoma nga they don't have jobs. There is a very good job opportunity for you here. And we shall train you for free. Tukuyigiriza. Tewetaaga kusasula rent, tewetaaga kusasula kifo, tewetaaga kusasula revenue, byonna ebyo ffe twabisasula okujjako tukuyigiriza bw'osobola okuyamba ku banno engeri gye basobola okulongoosa omubiri gwabwe n'engeri gye basobola okuganyulwamu mu nkola eno yennyini gye tulimu. Okay, Mr. Geoffrey, nga tutambula mu kaseera kalina okutusigazaayo mbadde nkusaba mu bufunze katono nnyo events zemugenda okubeera nga zigenda okuhappeninga this month oba nga omwezi gunaakugwako muyinawo kakike mututegekedde mugenda tuwayo ka promotion tunyenye ku mazina manyi mulimu gundi companies nga baga abanene tulinayo wanene gundi promotion mujje tunyenyeemu tulinawo empaka z'okulya new image eleese muyinayo kaki kakati omwaka guno tulinayo events 2. Event yesooka ng'ennaku z'omwezi 29 tugenda kubeera ku Imperial Royal ku ssaawa okuva ku ssaawa 8 okutuuka essaawa 10. Just 2 hours. Naye 2 hours can change your life forever. 2 hours can change your life forever. Nagagga yatandika kampuni eno Graham agenda kubeera wano e Uganda ng'ennaku z'omwezi 29 okuva ku ssaawa 8 ku Imperial Royal okutuuka ku ssaawa 10 mujje omwami agenda bayigiriza product ye kiki kyekola ekyama ekigirimu ebyobugagga ebigirimu buli alina ekibuuzo omanyi bantu bangi nnyo mwebuuziza mukozeeko abantu bangi nnyo manya badde mu network marketing yakola bweti egenda kubeera wakiseera no this is different. Jangu ask, you will get all your answers. Ekyokubiri tulina event endala ya nnaku z'omwezi 3 the next day wano kwennyini ku Boulevard tulina gye tuyita breakfast doctors medical practitioners but doctors tulina gye tuyita breakfast meeting tugenda obba hostinga tubawe ekijjulo era Cafe Javas yegenda obba supply yegenda okuba servinga. So all the doctors, they are going to have meals, they are going to eat, but they are going to ask about this product. But doctors bagenda kubuuza ku kintu kino bababulira amazima amatuufu agakirimu owulidde. But doctors batandika okubeera nga basobola okulagirira abantu okukozesa ekintu kino mu kifo ky'omuntu okumuwa eddagala ate nekyakalanya kiri ekirala kino kyo si ddagala ate nga kikyusa obulamu bwo mu bulamu obulungi. So tugenda ba invitinga ng'ennaku z'omwezi 3 buli amanyi nti alina omusawo jangu ku Boulevard new image mujje abasawo mwenna mujje tuyita abasawo bokka abantu abasawo bannansi ba nutritionist bajje tubayigiriza ekintu kino bwe kikola. Mr. Geoffrey mbadde nsaba mukana katusigaze just eddakiika 2 oba emu mbadde nsaba oweko ku bantu w'ennamba y'essimu so that wabeera nga mulimu abantu abamu nga Boulevard embuzaabuze okujjawo abantu basanga tebagimanyi so mbadde nsaba tubaweko ennamba y'essimu so that wabeera nga zze abeere nga akola ki abeere nga kimwangwira okubeera nga atuuka wano naye ate nga bano kino kyo kyangu nnyo nga Mr. Geoffrey kyanoonya ennamba y'essimu basangibwa wano ku Kampala Road ku kizimbe kya Boulevard okuli Cafe Javas just tuli waggulu nnyo bweti ffe tuli ku floor emu STV eri wano bano bali wano eno kiba kitwangwira nti singa obeera ozze n'okuba nabo business abakyala bannange twefeeko njagala nkubulye ekitiibwa ky'okulabika bulungi gy'okoma okubeera ng'olabika bulungi n'emikwano egigasa manyi kati tulina emikwano egitagasa gy'okoma okulayika obulungi n'emikwano egigasa gye gyeyongera okujja so nno ojja kubeera nga bw'obeera nga obuzaabuziddwamu agenda kuleeta mugambe nti ngenda ku post office oba ngenda ku Bank of Uganda obeera otuuse Mr. Geoffrey bawe ennamba y'essimu tubeere nga tuvaano njagala bawe ennamba y'essimu office line ya Airtel ennamba eno eri otandika ne 0200 900 887 ngenda kugiddamu eri 0200 900 887 eri namba ya Airtel
so temutya nti egenda bacharginga nti egenda bwoba olina Airtel oba olina MTN enamba weeri mujje mutwebuuzeeko tujja bbaaniriza tujja bbayisa bulungi nnyo era nsanyukidde ddala okulaba nga olwaleero nsobodde okwogera nabo kale sebo osibula ku bantu bo otumire ne ku mukyala n'abaana tubeere nga tuvaana sebo nnyabo neeyanziza ntumira mukyala wange tumira abaana nno mbalina obalina naye empeta oba agirabidde eba yagudde empeta bw'obeera mu office hours kati essaawa zino bijaketi biki bino naye ndi musajja mufumbo era munnange tweyanziza nnyo era omukyala mutumidde n'abato mbatumidde ne ba bizinesi baffe tulina ba clients bangi era mbatumidde n'abantu benkola nabo mbatumidde mwebale nnyo mwebalire ddala kale sebo tweyanziza nnyo kale sebo The envied farming nation, where animals graze on clean green grass under blue skies and the air is mountain fresh. It was here New Image founder Graham Clegg had his imagination fired up over 35 years ago when he observed how young animals like lambs and calves flourish after drinking their mother's first milk soon after birth. Graham experienced the trauma of losing his immediate family to the cruel fate of cancer. The entrepreneur farmer knew that he had to find a way to help his body defend itself, to fortify his immune system, or he too could become a victim. Graham took what he saw in nature into the science lab. Over the many years since, scientists have helped Graham unlock the secrets of life's first food, colostrum, nature's gift, an intelligence-designed life force. Latest research shows colostrum to be multifunctional through recalibrating the body's immune and longevity defense systems. All disease and even aging is the result of a dysfunctional immune system. New Image has pioneered the use of human-compatible colostrum from cows to develop a unique product range, harnessing the power of colostrum, essential vitamins, botanicals and minerals to support a strong immune system. Its patented alpha lipid technology protects colostrum's essential but fragile biomolecules from the savage gastric juices in adults so they maximize healing benefits. New Image is firmly focused on quality control, with all its products manufactured to pharmaceutical standards in its state-of-the-art plant in New Zealand, using the latest innovative technologies. The company's lead product, Alpha Lipid Lifeline, is renowned as Asia Pacific's billion-dollar multi-functioning healthy breakfast beverage. New Image has developed unique adult stem cell enhancing, nutritional, weight management and skincare products. There are many advanced benefits that set the New Image system apart from its competitors. Programmed investment in people, linked to an inspirational and rewarding compensation plan, is attractive to professional networks.